Medi Kabona Sebyala yomu kubazanyi b'ebikonde abasoba makumi abiri abagenda okubeera mu nsiike mu mwezi ogw'omunaana mu lulwana olutuumiddwa ekibitu extra. Ono agenda Kuttunka ne munnansi wa Congo Nelson Mwangala ng'olulwana luno lugenda kubeera lwa musipi ogwa Global International Title. Nze ndwagadde nnyo kuba abasajja abo mbalumbange yewaabwe emisipi mugirumbanga ne bannemesa olw'okuba bali waabwe. Naye kakati nange chansi gye nfunye nti tuli waka. Medi Kabona agamba yatandise dda okutendekebwa nga yetegekera olulwana luno era bannayuganda bamusuubiremu obutabaswaza. Naye nze kye mbategeeza nti mubeereewo mu bungi, yangamba sijja kumalako, naye nze ngenda mukuba mukube bwe mutwaliriza bwe munagamba nti muyo okutaana awo ng'akoma awo. Ate Kastabu Kenya ono nga ye mutegesi ow'olulwana luno agamba enwana 11 ze zigenda okuzannyibwa nga kuliko 2 ez'emisipi egya Uganda. Tufunye the most brutal fighters betulina wano mu ggwanga era gugenda kubeera musaayi ngome ku ngome. Tubakubira omulanga mwebagala okulaba engome ku ngome ndondi ku ndondi mujje ngenda ku z'omwezi 13 mulabe ekintu eky'enjawulo kyobala tukiyise ekibitu extra. Ate olulwana olulala olutunuliddwa ennyo lugenda kubeera wakati wa Ronald Miro ng'Attunka ne Kenny de Mexico era twogeddeko n'abalwanyi bano nga buli omu awera okukuba munne. Ino balaga omuzannyo omulungi gawenze mbalaganga ngawe nabalaganga ntwala omusipi ogwo okuva ku Mongoli ya ku muganzirwa za 2019 so nakati nsuubira good defending akibeerabeera izenyo just mujje tutwale omusipi guno nga mwenna mugalabe ntugututte era sigenda ba disappointinga omusipi gwo gundi mu ngalo. Abalwanyi abalala abagenda okubeera mu nsiike kuliko Geno Sensa ng'Attunka ne Tansala Richard Mududa Kalifan agenda okuttunka ne Abdu Njego n'abalala. Obudde.